Olero afudeo na yanja enteka teka na mutaika egendo kugobererwa okwerekera omubiri gw'omugenzi yali speaker wa parliamenti Jacob Oulanya. Enteka teka yokuziko magalwa waffe eyimiridde bweti. Olwokutanunga lumu apuli 12:22 ku ssaawa 8 z'olweggulo omubiri gw'omugenzi ow'ekitiibwa Jacob Oulanya gujja kutuuka ku kisaawe Entebbe nga gujja kujira kunyonyi ya Ethiopian Airlines. Kese erimu omubiri gw'omugenzi ejja kufunibwa mu kitiibwa ekijjuvu era abakulembeze abatono awamu n'akiikirira ab'ennyumba y'omugenzi be bajja okwetaba ku mukolo guno. Amangu ddala kesi erimu omubiri gw'omugenzi ejja kukwasibwa aba A+ okusobola okuteekateeka obulungi omubiri gw'omugenzi. Ku Sunday nga 3 April 2022 ku ssaawa 3 ez'okumakya omubiri gw'omugenzi gujja kutwalibwa makage mu Muyenga. Eno ab'emikwano bajja kumukubako erisa evvannyuma okutuusa ku lw'ebbalaza nga 4 April 2022. Ku lwa Sunday wajja kubaawo okusabira omwoyo gw'omugenzi okujja okwetabwamu abantu abatonotono. Ku lw'okubiri nga 5 April 2022 ku ssaawa 3 ez'okumakya omubiri gw'abadde omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu gujja kutwalibwa ku palamenti. Eyo omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga ajja kukulemberamu ababaka okubaako n'obubaka bwe bawaayo olw'okwogera ku birungi omugenzi by'akoledde eggwanga mu bulamu bwe. Omubiri gw'omugenzi gwa kusula mu palamenti. Ku lw'okusatu nga 6 April 2022 ku ssaawa 3 omubiri gw'omugenzi gujja kutwalibwa e Kololo mu kifo ky'emikolo awajja okubeera omukolo gw'eggwanga ogw'okusabira abadde omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu. Omukulembeze w'eggwanga lyattu Uganda era ssentebe wa NRM yajja okubeera omukungubazi omukulu. Ssaabalabirizi w'eggwanga ya Uganda y'ekkanisa ya Uganda Dr. Kazimba Mugalu yajja okukulembera okusabira omwoyo gw'omugenzi. Omuwendo ogw'essalira ogw'abaneetaba ku mukolo guno gujja kuba gw'abantu 15 nga mwe muli abakungu ba gavumenti ya wakati, ababaka b'olukiiko lw'eggwanga, ab'ebitongole, ab'ekitongole ekiramuzi, abakungu okuva mu mawanga ag'ebweru, ab'ebitongole bya gavumenti n'ebyannakyewa, ab'ennyumba y'omugenzi n'abakulembeze okuva mu bendobendo lya Kyoli. Oluvannyuma lw'emikolo gy'eggwanga ku ssaawa 9 ez'olweggulo, kese erimu omubiri gw'omugenzi ejja kuteekebwa mu nnyonyi etwalibwe La Logi mu disitulikiti ya Omoro. Omugenzi gy'azaalwa era omubiri gwe gujja kukwasibwa ab'enju y'omugenzi n'abakulembeze ba Kyoli. Olumbe lwakukumibwa mu maka g'omugenzi. Ku lw'okuna nga 7 April 2022 abooluganda abakoona ab'emikwano bajja kukuba erisa evvannyuma ku mwagalwa waabwe. Ku lw'okutaano nga 8 April 2022 abadde omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga lwajja okuziikibwa era emikolo gya kutandika ku ssaawa 3. Olunaku luno lwakuwummula mu ggwanga lyonna nga omukulembeze w'eggwanga bwe yalagira. Nga mmaliriza mbasaba mwetegereze bino. Bendera zonna mu ggwanga za kugenda mu maaso kwewubira wakati w'emirongooti okutuusa nga 8 April 2022 omugenzi lw'anaaziikibwa. Mukungu munnange minisita w'ebyempuliziganya n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baliomunsi awamu n'omwogezi wa poliisi Mr. Enanga Fred bajja kuba nga babatuusaako enteekateeka zonna nga bwe zinaatambula. Emikolo gyonna egikulembera okuziika
Gijja kulagibwa buterevu ku terefayina y'eggwanga UBC ne terefayina endala ezirina abazisakira amawulire obuterevu. Baganda baffe abakyoli bajja kuzina amazina ag'okuziika n'okukungubaga ng'awo omukulembeze w'ennono ow'abakyoli bwe yalungamizza. Minisita w'obutebenkevu ow'ekitiibwa Jim Muhwezi ajja kwogera eri eggwanga engeri ebyokwerinda gye bigenda okukuumibwamu mu kiseera kino ekikulembera okuziika omwagalwa waffe. Abantu mwenna musabibwa okusigala nga muli bumu era abakakamu n'okugoberera ebiragiro ebinaabaweebwa ab'ebyokwerinda okutuusa lwe tunaasiibula omwagalwa waffe mu kitiibwa ekimugwanira. Ku lwa gavumenti ya Uganda awamu n'ab'enju y'omugenzi Oweekitiibwa Jacob Oulanya, mbeebaza olw'okubeera abakakamu n'okwagala okwannamaddala kwe mulaze eri ab'ennyumba y'omugenzi. Ab'ennyumba eno bakyetaagira ddala okubeera awamu nabo basobole okuddamu amaanyi n'essuubi. Kale enteekateeka bwe zityo bwe zirambuluddwa.